Executive Media. Focus, innovate, succeed. Ikop bakube babifanani. Olikwenda bifanani birungi. Bakukube bakwize ti oli munoni. Omukolo bagukolere. Olina kwandula. Olina nankani bya wedding. Olina graduation. Nibo bofirirwa. So kwenda kukola nankani send off decent. Wesimbye omukalulu. Decent. Funaba Ikop. Abo bulwo bayito bataako. Tubateeko tuli kujja mu kulonda. Era tibasasula. Be. Kale. Sasula. Olikwenda bya bululu. Yes. Bakukube mukuba ni poster. Ate bana. Mukuba poster. Olikwenda bana. Bana do kubutundu bali. Mu poster anguli mutunigira muko chali wife. Ani. Chali wa imazira sente. Yasina n'okumuyamba oyo omusaada. Ikop. Eri ekindi aba Ikop. Olikwenda poster. Kale. Bana. Butundu bali. Billboard. Jamba na ife aba. Business card. Mudikola. Nchenu naba akole ne ya. Ne debeta bolochuwa. Bolochuwa dindi. Bolochuwa chechimu. Ne business card. Ate kalenda. Muwandika ku t-shirt. Follow us on Instagram at Ikop Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. And branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. The short and big shot. Omumwa gonfukidde omumwa Zubeida. Candle night ogimanyi. Bagita candle night gwokutte gwobba. Bawa wa sugar teyamazanye ku live. Vamo jechiri. Vamo. Bendera ddala. Omusajja ate nga anakuswaza ajja kwana black sugar. Abasajja munyiganga tebabati. Noyingira n'atakubuuza. Ekibonyaabonya ababoda abasinga. Financial literacy. Oli abeera n'etaano ate nagenda n'akwanamu. Agala mutabani wange wakati w'emyaka alina okubanga ekyalo akikuttemu ekitundutundu. Anayakola kimpanya n'alagako nno panda nti si wa muzannyo. Ate kye nayagala ku ttiimu ya Mama Fiina. Sente eziwaayo. Naye tebasaba njawulo. The short and big show. Abantu bajaagalira ddala. We always love you. Hey yo, what's up my people? This is the baddest Azari right here on Executive Media with Real Time with Mimi. Stay locked in. Yeah. Tukavuganga sasi. Gusovuganga sasi. Wale ogawulidde kama sasi. Tuli bakulu jojjuzo no gwogenda zalibwanga ebintu. Bambi ane sayiwa na nyumirwa interview. Kakati ekisooka public ya kino kyenjisaba tukkirize tufiirweko tusobole okufuna ebirumidde mu musango guno tubireke tusobole okugenda mu maaso tukitwalenga essasi eryavuga bwerivuga bweriti buli omu yadduka gyakola ki
gye yasobola okwekweka. Kyova olaba nnyongedde okwenfasizinga ekintu kimu nti as a parent atobye okukuza omwana mu ndabika ya Martin. Martin yadde alabika bulungi kuba njagala kumanya Martin ebintu yabita like mwaka guno kubanga tuli wakati wa Desemba paka kati. Ontegedde? Bya myezi awamu 2-3. Maama atobye n'abaana be yawuliranga ali betrayed. Kitegeeza n'omulundi ogwasooka era biri awo kuva ku Desemba paka wano. Ali bambi. Ontegedde? So kakati yaika nze ate nalowooza ndi maama nga omanyi basinga maze obusungu buba bungi. Kye twatandikidde eri. Yaika yayagala nnyo okudisipulininga omwana ono. Amulage nti jjukira gye tuvudde. Kubanga omwana ono gwe twogerako Katonda amusaasire. Amiina bambi. Taata we abadde talina watuufu wasobola mumutwala. Nze maama yaŋŋamba emboozi yonna ng'erimu taata we oyo omwana tagirimu. Okalagada bulungi. Kati maama awulira afa. Kitaawo omumanyi bamaama babitugamba nnyo basinga kitaawo omumanyi. Amanyi n'okufaanana nga kitaawo. Okategedde bulungi. Kakati nsaba tukozese background eyo. Tuyambe maama n'omwana oli omuwala. Tubuleko ogwo. Nze yendowooza yaki. Kubanga sayidi zonna era bali kijja okutuyamba as long as fina sayidi zonna zisazeewo okuba ku bye understandinga. Kati sayidi ya maama ne sayidi ya Kayongo nze manji zinze bonti. Ti maama asobola okubanga yasaba Kayongo abeeko kubanga Kayongo genda mu interview ya Gospel Live. Yagamba maama we yatuuse ono yaŋŋamba ennaku zino omwana abadde yanneewaggulako naye teyaŋŋamba biseera ki era naddi. Kayongo akyogera. Okategedde bulungi. So kyokka Kayongo y'omu yasooka kwegaana muwala mu interview ya Salt yasooka. Naye ng'omuwala gwe yeegaana maama omufunisa olubuto bamujja mu ssomero lya Kayongo. Maama w'omwana n'aweerera omwana. Subira buli omu ali bulungi kamera nkira. Akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde. Abadde ogamba ki wamma? So nina wano omukulu YouTube aliko akola story ezitambula. So waliwo story y'omwana maama we gwe yatuze wagirabye? Mbifuna wano. Obifuna bantu bakuweereza abantu. Muneyo oyo story wagirabye by the way? Ne banga Mr. Simon Gancheck. Taata w'omwana ne bagenda omukolako interview nakola. Abasoloti. Story badde bagitandise. Tuwalabye taata w'omwana oba chairman yabaddaga taata w'omwana wuuli bambi ali mu mbeera mbi. Ne batwalayo bamubuuzeeko. N'agamba stop there. Abantu batta nnyo abaana. Kasuku abadda ng'enti waliwo ne story ey'omuntu eyafudde e Kalamojja. N'aŋŋamba ndowooza Sayima munoonye kayinza okuba kati anaatatuuka e Kalamojja. Wakati story yazirina ezo weezudde. Owaaye kulikayo ew'omwana ow'obuwala. Twavuddeyo. Kuba kati gwe wabadde ku ground waliwo omukyala ankubidde bambi ayagala sasulira mwana oyo gundi psychiatrist. Tweyanza ege. Era mbadde nsaba nnyo ompe ku namba ya maama we ngimuwe. Neme nnyo kukola ki? Olina by'ogenda okunnyambako naye nga ajja mufuna. Nabyo ogenda okunnyambako nga nkuwadde ennamba eyo era amalirize ng'amukoze eki? Ng'amufunye. Naye nze ndi musanyufu. Ayagala musasule sessions 3. Nze ndi musanyufu. Kuki? Mu bulamu bwange ebintu ebimu ku binsanyusizza nze ebintu ebisanyusa bitono. Bwe nakatandika okuvuga emmotoka nina ekintu kimu kye nakola ekyansanyusa. Mba nvuga nzira ewaka ne nsanga omusajja ng'akwatiridde omukazi bw'ati. Naye omukazi alinga ng'omukadde eyo si nkuba. Muna ate kati kyakola kantu ne katambula. Ng'alinga omukadde. Mbadde nkolako katambula ate enkuba ejja. Nalengera naye kino ekingambadde emabega. Nabakubako limu ne ŋŋenda. Ngende gye nali nakatandika okuvuga emmotoka. Ngenda okudda emabega nga musajja akwatidde mukazi wa mutwala wa mulerwa. Kuzaala. Baali no beetooloola bwe bwati wali.
ne mujjamu naye nadde waka nga ndi musanyufu nti olina omuntu gw'oyambye kati emboozi eno nze ssanyu yange weriri Tina at least yazzeemu okulabwa ng'omwana bambi ekyo ndi musanyufu eri abasanyufu ate yandi musanyufu eri abo abalowooza nti nina ensobi gye nnakoze sigala nebaza Katonda nti Mukama Katonda weebale at least ensi omwana ono ezzeemu omulaba ng'omwana era ensi netegera nti omwana ono yeetaaga obuyambi tegedde bulungi nti emboozi piki eri eyasooka wagimaanyuddewo emboozi eno erimu abaana abato bameka 2 Katonda gwe yajjawo olw'obusungu bwa taata n'akyakola ki n'akyaliwo omulamu ebirala byonna tebirina makulu nze lyessanyu lyange lyokka nti tubadde n'abaana abato 2 mu picture naye ng'omwana omu yakola ki yalabwa finally at least n'omwana ow'okubiri yazzeemu okulaba image era yenna ali eyo ng'olina byo by'oyogera nabe ndabye of course nange nabe nalabye bawabula mu ngeri etategeerekeka ate nabo balina ensonga actually maze nengenda mu studio kubanga manyi munoonya views buli mboozi erina poliisi mugiremesezza emirimu gyayo buli mboozi eba n'ebigendwa byayo zikasa twahiitinze magini eyo ey'ekifaananyi eky'omwana ono then ekyokubiri nze era beera ekifaananyi ky'omukana omwana tosakira ku peegi yange nkibulaalinze kubanga ate saagala kutta kigendererwa kiri Zubeda togaana nkuwuliriza muntu ne wabanga awoggana naye kuboogera nze manyi Zubeda bw'oyogera nzirayo nenkebera waliwo omu kubaayo kuboogedde ngenza okuscrollinga wansi ng'ekifaananyi ky'ono omwana gwayogerako gwe tutaaprotektinze abatali professional ng'ate yapositinga akafaananyi k'oli omwana ow'ekawande yali mu kakaaya eyasooka ne balyoka bajjukira nti si yeye ate nga naye mayina ono yennyini abadde awabula gwe yadduka mangu apositinga ono omwana naye ng'omwana si yeye yatta ate nga si naye mutuufu niŋŋamba otegeera so omanyi social media we survive daily tetulina nkola nteeketeeke nti njagala nkole kino kintwale ku kino kintwale ku kiri ekiriwo kye twambala on that particular day kyovala omuntu ajja n'avuma Zubeda leero ate enkya n'amuwaana kubanga projekiti y'ovuma Zubeda yali okwolwo olunaku lwe yamuvuma bw'eba ekyagenda maaso asobola okugenda mu maaso weeba ewedde kati osomusanga nga yawaana Zubeda so kati nze mu byonna ndi musanyufu ng'omuzadde alina omwana ow'obuwala Katonda tasobola kubeera mulyaz'amaanya nange alinsasulira owange oba ali munkuumira gye ndiba siri amiina so omwana w'omusanze ali mu mbeera ki gwe ng'eyamulabyeko ffe twamulabye mu kamera naye kyemmanyi before wasoose n'omulabako ne mwogeramu before nga tonnamutuwana mu kamera natandika okwogera n'omwana oyo wiiki eno ng'etandika era mpulira omuntu ng'agamba views nsekanamu naye n'omukisa gw'omwana oyo by the way era nawe wenakukubirira nga mpulira okuteeka okusaba tugenda tukola emboozi sula kuba naye sina bigambo bibuuza mwana oyo nalowooza nti interview eno erina obbaako kyekiwusa ekyo bulaba nali nkufiirako nga mulowooza nti waliwo balinza okundaba nga ali biased ku side emu kati nga njagala abantu ababiri abantu be banaalowooza nti olaba ono awaali ono waali nasusire mulaba twalina omulaba mitango ba Evelyn Kaso gye nasomeranga ng'atulina bw'atyo ng'eriiso erimu lyalira terikola ki teriraba erimu lyakaabye ne likoowa bambi ekisooka omwana oyo taata nga tannakwatibwa y'abadde omuzadde wa banne practically bonna so kakati olunaku Martin lwajja yakukubira era wamwekangira waka namwekangira waka kuba by the time he came he never had a phone yajja talina simu ku luno yajja talina simu okay yeah it was night nalize ndi mu kisenge sawa nga mmeka night sawa nga mmeka nya okay nyawo 3 nali ndi mu kisenge ndi ku simu ati bato bange ne bampita baŋŋamba waliwo akola ki
ebweru ampita nenfuluma enafuluma namusango namugamba ng'otambudde kyona nga sokolinde mbadde nsaba nkoleki munsuzeeko wano ebiro bimeka 4 nze enkabiji tata ajja kukolaki enza okusanga kuba atera kujja kuya ngenda kwanguwa ngonze nga sinamuyingiza sasuka muyingiza mu nju nazoka mubuuza nsonga ki eyinza omuleetera okuba nti ayagala sula waka naŋŋamba tetwalina n'amasannyalaze tatwali tufenna twali twebaze naŋŋamba nti babadde ku mulimu ne maama we n'avaawo ku mulimu n'alekawo nga tewali aliwo mbu kati bwe yalekawo nga tewali aliwo maama we n'akomawo n'atamusangawo yaddayo bwali ku makyambu that day he came n'addayo kati maama we n'amugamba n'amuyombesa bubi namugamba nti mwana gweza nakoowa biki kati kugobye katono nnyo bamuleka ku mulimu afunako walaga yakuyako yali alaze kati yaŋŋamba yalalazewo kwekubya bifaananyi binonge kwekubya bifaananyi bino ku ssimu ye era afulumye genda kwekubya bifaananyi time gye yamalanga agenze yamala bbanga nga ki yali gamba yangamba yarwayo yagenda ssaawa nga 3 kumakya n'avaayo nga 6 yazadde nsana yarwayo ddala just bifaananyi bu vidiyo okuteeka ku TikTok bizinesi ya muzeeyi wali agirese enkalu tewali kigu kigenda mu maaso kati wakomo maama amusangawo teyamusangawo abadde assistant parent for a long period of time tagenda tandika butandisi kati kubanga kati yatandise omulimu gwe mu butongole ogw'okuba omuzadde maama taliwo taata taliwo kati taata musibe luli taata abadde mukozi of course taata nga ssaawa embeera ng'aweereza ssente naye ng'ono yali ku ground maama ne wabadde nga mu Uganda era nga muyiribi n'amaana agenda e Canada by the way Uganda gye tuwangaalira era osanga akivumu ngamba Uganda gula katogibeera mutogimanyi kati pain ye bayire mu pain y'omwana oyo temuli bannange enswadde mulimu ki matini wange baamukuba mu biseera byonna kakibe kiri ekyasooka nkino ekyokubiri anti nimwegayiridde ngani nemugaba bambi gayiridde nemuwa ssente agende Entebbe watatawe nusu mutwalo n'ez'okuliira mu kkubo oba yaŋŋamba nga nyongerayo eka nya tata yatuwanga ssente 2.5 buli lunaku era yabadde gatuwa emmere ng'ezo ssente tubadde nga n'emmere ewaka enva sabbuuni sukaali birungo munnyo butto ngano bibaddengawo ng'ezo ssente era zibangira just awo nga abagulira ebyokukozesa ewaka ate n'abawa n'emitwalo 2.5 ngeze tukozesa kati kwembadde nga mpisa nemuwa transport akoleki agide nenga oba abakusibudde bulungi mwenna n'abasiibu muba muli awo n'akomawo olwekko tomugamba ga transport gwe nakwadde wamukozeseza agamba mbu nagezeko mu kibuga nembuza ku mikwano gyange nageze mu kibuga nembuza ku mikwano gyange ssente neziggwerawo sasobodde genda mu kibuga ewa taata nga namwegayidde namuwa transport naye nga zikoma mu kibuga always mbu naliddeko transport sibiki mirundi mingi ng'omuwa omugamba genda namwegayira Mukama nsonyiwe neera mu mutima natukangisa nga ndaba mmenya kyo Mukama nsonyiwe naye nga natuka ekiseera n'ekiwulira
ate simugambe kuba tukayisera nga omanyi omuntu ozo tukukuba kalimi n'angamba oyagala nsule ebweru onyuma okundaba nga ndi bweru siina nnyamba mama wange yanneegaananga akaaba kubeera obwo obulumi bwo yabwina kiwe twali mu ofisi mama we yamwega yamugamba kuzaalukusa nga obulumi obwo abulina ku mutima amusana akaaba ng'angamba akansule ku kkubo natuuse eri tata talina sente zigenda kulabira tata asiba ngamba alina famire ye ey'okulabirira yakansule ku kkubo nga ye eimu gy'alina eri eki nyamba nve wano biri mu ssimu yange obujulizi ebintu ebimu biri mu ssimu yange simu eri noddo tugenda jike tujja gira baganda bange tebasoma kati pain esembera kaawo wakine Master Kayongo wange yandineeganye kuba nange neebuuza lwaki Kayongo alimba otegedde bulungi nze mwami Kayongo Bashir director wa Hillside Secondary School Matuga esebo director abayizi bano omuyizi ono yafudde obamanya abayizi bano era bebaani tutandike tumenyemenye mu story abatategedde bagitegere bulungi nesimye sebo abayizi mbamanyi omuyizi gwe basse ye Bukenya Martin abadde mu siniya yakutaano twali naye okumalako omwaka kubanze mbadde naye wano omwaka gumu abadde yakajja omwaka gumu mu siniya ey'okutaano teyali wano ku Olevo era yakola ebibuuzo ebyakamaliriza ebimalako omwaka n'ayita okugenda mu siniya ey'omukaaga esebo kati deni omuwala naye yasomerako wano omuwala ye yani omuwala ye Christine yaliko wano taamu emu mu kirasi ki siniya 3 omuwala ono yajja ng'ava ku ssomero erimu lyesijja kumenya naye bwe yajja wano yali kyereeta ate ffe enkola yaffe wano tetukkiriza mwana kukola admission nga tekuli muki muzadde twamulondoola kuba yali aweerebbwa ekifo ne tumugamba twagala okulaba omuzadde we omwana ono n'atutegeeza nti maama yagenda bweru ate taata akolera wala talina budde ne tumusaba ennamba z'essimu ya taata n'atuwa ennamba akola safaari taata we n'atuwa ennamba naye nga buli nnamba gy'okubako egamba not allocated on the network naye nga yewe tumubuuza atugamba anti abeera nnyo eyo mu byalo atambula nnyo waffe waliwo enjawulo kino kyotuwadde kiraga nti ennamba teri registered teriiko nekyokubeera network nga teriiko teriiko musisinkanamu Hillside Secondary School wano wa Master Kayongo mwaka ki oguwedde mu first term mwasinkana mwaka oguwedde mu first term kugwe naye ani yasooka ku ssomero nze batandika okusoma ku Hillside ndi it was February nga bana batandika nendwawo ku February kitegeeza naye wajja ku Hillside omwaka oguwedde gye wali lwe wajja naye najja mu first term ku Hillside naye yajja late yatandika okusoma late nga munaatera okuwummula so you got along mweri ebbanga lyajjiramu kati mumaliriza yakajja mugenda muwulidde
since relationship yali etandika mwasigala mu nyumya bamwaddamu okuddamu okunyumya ebiri serious nga muli ku ssomero? Holiday twasoma. Holiday twasoma naye yaliyo teyagenda for holidays. Okay. Essomero lirina programu ya holiday? Kati gwe wasigala ng'osoma ng'ova ewaka ye n'asigala ng'asoma naye ng'ali ku ssomero. Essomero lyammwe lirina programu eyo ey'abaana basobola osigala ku ssomero? Okay, so yasigalawo n'abaana abalala nga babasoma. Temuli ffe kye tukulembeza tekiriimu kijjeeno oluvannyuma. Byebimu ku byatalowooza nako. Ebikulu mu ye Martin osanga bannakweka bubi. Oba Martin singa twayongera tukubira maama essimu osanga n'akwata bambi ebibuuzo bingi maama naye kaafaayo mu mboozi yo gye nasinza owulyamu oyo omwana maama waddala. Ontegedde? Kakati ffe abantu tubadde tulina sayidi emu gye tujja kamalaaya akakola ki era wandirowooza nti wandibadde ajja mu defensive yandibadde eyo naye ate afa ku binene. So kati payini ye eri ku Buganda bwe bwalaba obutasoma kubanga ye naye namugambye bireke ensi eyinza okutakutegeera twali tulina omugugu mungi. Actually omanyi omuntu wootegeerera ekigendererwa ky'omuntu bw'omala omubuuza ebibuuzo byo kati bw'omugamba olina kyandyagadde ogamba abantu. Ekira kyadde alina ku mutima gwe babadde baganda be naye nga mpulira she is not in position okusaba right y'abaganda be nga ne public already ekola ki eri biased era ne mugamba ekyo kireke bayinza obutatutegeera. But at least olw'okubanga biri byayogeddwako ate public yennyini etandise obudde n'enkuba wamwe tennatonnya sirikale kasa yategedde ndize sigenda kukola. So ekyo nze ndoza ye payini esinga obuki tunyumya akantu ng'enkuba bwekangamu babosi mukwatemu. Nage so Saimo nzo kukwatamu n'enjoge zaako netonnya ate kati wano kale lwakantu naye ate etojja ati njagala oswale kivubuka gwe ekulageko owange. So omwana ow'obuwala wamusanze kati abaana abaganda be tebakyasoma. Omwana naye abadde asomera Master Kayongo. Era naye tabadde tana reportinga reportings. Kati Master Kayongo olowooza mu bigambo bye lwaki bikontana n'ebyomwana kuba omwana bwe nabadde omanyi nze mpuliriza donation y'omuntu. Omwana oyo yabadde talimba. Nange bwe njagala okulowooza kubanga ebigambo by'omwana bikwatagana n'abantu bangi bensisinkanye. Family y'abaana bano njavu nnyo bannanga okucoordinating ebigambo ebyo. Ekirala ate taata mu bigambo bye nawulidde ate nga waliwo mulamu ka video ka taata nti mulamu wange n'aŋŋamba maama waabwe omuto. Era nono yakyogedde. Meidi ne maama waabwe omuto be baaloopa. Kitegeeza taata teyalina budde bucoordinatinga kyalo kyonna kitegeeza ngenda mukuba mutte. Mumaliriza mu ngere bw'abadde afuna emitwalo 2.5 gy'abaana nga addayo ataanoonya 2.5 egy'enkeera. Naye omwana oyo nze mbye neeraliikiriddeyo gy'ali n'abaana bano baganda be baalaba tebasoma n'okwenenya okwo kwaliko. Olowooza teyeetaaga obuyambi bw'okuba nti ayambibwa mentally. Maama agezaako okulaba nti akola ogugwe essaawa zino tuleme luuzinga mwana mulala. Ebintu ebimu byetaaga ssente. Ze ndowooza nti fulo yaazo si ennungi. Ate oli badde tusobola kuyisaawo bigambo bwe bityo bannange. Badde toyinza. Omwana w'abandi bannange yagenze ate otandika ogamba ne tutaase peace of mind y'ono. Anze nakyogera mu ntandikwa. Wakyogera? Nga n'omwana omwana oli yakafa ne mbagamba omwana omuwala ate kati nno yeetaaga obuyambi bw'amaanyi mentally. Ugandans are emotional. Ebintu babitwala mangu sipiidi. Naye nga kikulu era bwe tubanga waliwo abasobola okuyambako mu ngeri. Akafuna abakyala babiri abaagala okubeera nga bamusasulira okuba nga afuna abamuyambako mentally. Kyetaagisa. Kubanga ate era n'ebimu kubigenda omuyamba okuwona. Ate era kwe kufuna abasobola okuyamba. Baganda b'omwana olwo ne bagenda ne basoma. Kuba bambi tebalina musango. Kijja muyamba kuba ye tannabeera ready genda ku ssomero. Kinene tayinza. Naye ate singa amanyako nti baganda be bagenze ku ssomero ne basoma. That is one
process of healing endala gy'asobola okuba ng'ayitamu. So badde obuuziza ki? Kati yo gye bali like mbadde nkubuuza nti mentally omulaba ali mu mbeera ki? She's not okay. Maama agezaako. Maama agezaako naye yakagenda ku kyeyo. Kati nja kuwa case study yange. Omuweereza message n'agiraba. N'akuddamu ate essaawa nga 5 mu maaso. Nsaasire nabadde ndi busy. Era ne interview namukolako twakola naye appointment ya weekend nga wayina ku budde obuwanvu mwasobola okukola ki? Ali busy bambi. Okwogera ali busy agatta bulamu bimanyi. Ate ne visa y'endowooza yafuna bamukugira ate nga muwole. So yenna akwatiddwako mu ngeri gy'akwatiddwako asobola okuyamba. Naye si kyakukaka kyakyeyagalire engeri gy'oba okikututtemu. Kubanga era kiyinza okubbaamu n'emisoso. Oyinza obutayanguirwa kuwa muwala oyogere naye just like that. For security purposes. So kyetaaga omuntu eyeetegesa ate era awaddeyo. So maama ono lwaki olowooza maama w'omulenzi? Obadde olina gundi ya Kayongo gye obadde ogize? Kayongo gwe mbadde nkubuuza. Kayongo ki ekimulimbisa nga nannyini ssomero? Zubeda ndowooza ekintu ekikulu mu musango guno kwe kwanalayizinga buli muntu mu ngeri ye. Nze personal analysis yange. Tutandikire ku ani? Tutandikire ku Kayongo ono lwaki? Maama agamba Kayongo yamubikira. Ani akukubira essimu nti omwana afudde? Director w'essomero. Ono yazze mu kamera? Ye nnyabo. Yankubira essimu n'antegeeza amawulire ago wakati wa ssaawa 4:30 ku 4:45. Wewatyo. That is zinayingira bulungi 5 naye nga zigenderera mu 5. Oli ku mulimu? Oli waka. Olinnya? Tambulirawo ekiro ekyo. Kubanga nali sesuubira 4:30 zigenda mu 5 wakati wa 4:30 ku 5 nali siri ku mulimu nali ndi waka nali nkomye waka. Kitegeeza emisibwa bwe gyagwawo Kayongo yafuna information eyo mu kusooka yagiforwardinga ewa maama era ya receivinga maama. Mu bigambo by'omwana bye nawulidde Mr. Kayongo n'akubamu omwana oyo era naye emiggo. Mr. Kayongo ate n'alaga nti maama n'alaga nti Mr. Kayongo tagendangako na ku ssomero. Kakati nno nze ndowooza emboozi eno yonna etandikira ku maama. Maama ki? Maama wa Martin. We tulina osooka okutegeera. Bwe tutegeera tujja tutegeera byonna ebikoze eki? Ebigenda mu maaso. Maama Martin single mother. Yes, yakiŋŋamba. Omukazi omukozi owaddala. Omukazi gwe bayita gogeeta. Ntegedde? Tosobola kutuula mu kirooto kye gwe. Waba ayagala kuyita wajja kuyitawo naddala mu bantu baalinako konso. Okay. Kati era bwe bulamu bwakuzizzaamu abaana be. Bassebo ne bannyabo. Omuntu ali obulungi teyeetaaga kwogera. Omuntu ali obulungi bumukola ki? Bamulabika. Martin badde mwana wa muntu omufunyi. Obadde omulaba. Bifaananyi byokka bikulaga. Kati mu kaseera ako Martin abadde mugonvu eri maama. Otegedde? Era nga maama owaddala. Okalegera bulungi? Naye maama baffe abatukuzizza ffenna nga n'owange mutaddeko balina ekizibu ekyo. Bwe tubanyiiza taata ayingirawo mu fikisaawo amangu. Kyanagwe wata baba kitugenda ne wakitaawo. N'abatakitegeeza. Bulungi nnyo mukwano. Abatakitegeeza. Naye alina peyini ye etawonanga. Okalegedde bulungi? Alina by'ataasuubira. Naye bwe tugenda tukula nze kati owange yamuleetanga nnyo mu mboozi. Nga muyimiriza yine kamuwe maama ekyo tuveeyo. Maama ere tugenda kwogerayo ko. Ku myaka emeka egyo nga gy'osa omuyimirizaako? Nze maama wange gye yanneekuliza kasana tuuka mu siniya 2 netandika omulemereramuko.
yakola ensobi n'anteeka asinga firi kasakola ensobi kasakola ensobi n'antwala mu kisulo n'empaganyalamuko simuvuma simuddamu ninga tusobola okwogera era yakoma okundabako ku muggo siniyattu oba ontegeera neno mu bukulu wawulira nti nno waliwo ettaka lyawano n'eryawo nagamba waife tetuufuneyo gamugamba erikulinaanye lya mmeka tulisonda empolampola neera kasigala mu kubanga eri mu ndagaano eyasooka ne bbaawe awulira alina okufunayo omugabo ogugwe ng'omukyala kati nkunyonyola peyini entokola ki tewona kati maama bw'ayitamu okukuza Martin nga yomumulaba bw'afaanana I think ekimu ku biyinza okusinga okumuluma Martin kwe kufunayo olunaku n'amujeemera katukozesa emboozi y'omuwala Martin baamugamba yeetonde mu meeting n'agaana yeetondere maama bw'oddayo ku lunaku Martin ekimujja ewaka Martin yalina omusango gw'oli muyiribi bwa dduuka essaawa zino oli wano noyina muwala we yaani Ragiba Harriet olinamu ekirowoozo nti oyinza osanga Harriet nga afunye ka booking akaakamu kikubeera mu mutwe ogenda kuddayo nga bagamba owafulumye ne Harriet n'afuluma alina omulenzi eyamututte ntegedde kati yalina omusango naye ng'omuzadde singa yamwetonda yali asobola okukola ki okumusonyiwa kati gye kitandikira maama she's a go-getter naye maama kyokka kye yabuusa amaaso bwe bagamba omuzze gufiira ku mugumba nze an introvert of a sort bwenzaala introvert kibi nnyo okumwesibako gwe waki obeera mu kisenge gwana gwe then mba nina obuzibu wembanga an introvert of a sort gwe nze ki ekindeetera okulowooza nti nzaala Katonda kiba kitegeeza naawe ogenda kuzaalamuko introvert okategedde kakati maama teyamanya nti waba gumite naye asobola ozaala gumite bulungi nnyo kati ono mwana mumunyiiza yali alina okudda agamba naye nazaala embwena naye negenda bonaabona bwesogiyamba ate jjejja bonaabona neyeddirizaamukko otegedde kubanza owange omulenzi akalina naye ngamba kati ono ayinza okuba nga talina wadde na talenti ebuukabuuka nze talenti yennyambye nensembereza Bazubeeda Bakasuku abawoggana nange nempogganirako nenfunayo enyuto character ekyokuwoggana kituufu onziriremu oyo mumesegi okategedde kakati awo kandowooza nti waabuusibwa amaaso nti omuzadde olina okwetunuulira n'omanya nawe product gy'oleese kati awava obugumu kati bwe tugenda eno Master Kayongo mu observation yange ekisooka Kayongo nsabe namba yomutereko ssente abaddengako n'omwana oyo naye simanyi lwaki Mr. Kayongo yali ali mu kuavoidinga omwana ono mu process y'okuavoidinga omwana kubanga n'omwana lwafu okusinziira ku interview y'omuwala gye ndipuliranga 75% entuufu omwana yali azzeeyo ku ssomero ku lunaku olwo lwa Valentine teyali ku dduuka yali azzeeyo ku ssomero natakkirizibwa kuyingira kitegeeza nti Master aba afuuse era Martin abaddewo nga tetumulinaako buzibu bwonna era nga bazadde be tucommunicatinga bulungi nnyo okusingira ddala maama Martin mwali muno tunamufuna ennamba yenjirina wano tumufuneko atubuulire mukyala musuubuzi yes newankubadde nti emirundi egisinga tatera kubeera mu ggwanga atambulamu n'agenda n'asuubula n'akomawo mu ggwanga kaakati ye mbadde naye nga mumanyi nga no sense lady mukyala mukambwe nnyo ku mwana we era nga wiiki teggwako nga takubidde ne bw'aba nga afulumye akubira director siriiwo natambulamu ngenda kudda ennaku z'omwezi gwezeti naye Martin ali atya mubuuze kyatalina okimumpeere bw'aba ayagalayo pocket money mumuwe nzije tutereeza ebiki era first day ng'asasula balance n'akiriyalinga tuniiru
era omwana afudde tetulina wadde nti tumubanja nti oba ki. Wow. Twanyoleddwa nnyo ng'essomero kubanga omwana ono enfa gye yafuddemu esinga n'omubbi kubanga waliwo scenario z'olaba nga omubbi we bamukwata bamukubamu gye bamukubye ne bagamba tumutwale kuki ku poliisi naye ekikolwa ky'omusajja ono eky'okkuba omwana okusinziira ku bye nawulidde ku basaabaddewo ku ssimu nga omusajja akuba yaggalidde omwana mu nju mu nnyumba. Yes. Martin bamusanze mu nnyumba. Martin wadde Martin yafudde tannadda ku ssomero. Mpozi babadde mu holiday. Babadde mu holiday. Yabadde tannadda ku ssomero. Naffe ab'essomero amawulire twagawulidde buwulizi. Kitundu ku muki ku musango kubanga maama omwana bw'ayita Mr. Yekinene Katende linnya lya Lugave amugamba agende kusoma tujja musanzayo ebiki ebintu bye kigeza omwana odi yali asindikiddwa ku ssomero essomero ne litamuganya kuyingira. Tegedde bulungi kati ate Kayongo n'asangibwa nga alina ebizibu bye okusinziira ku records yakava mu kkomera myaka 7 relationship na mwana akategedde bulungi kati ate wabawo emboozi eyitingana nti waliwo abaana abeekwanidde ku ssomero lyo omu nattibwa n'okuttibwa ensi egattagatta mangu abaana era ogenda mu mboozi ya Faruku Sakozi atuleetera n'amateeka amalambu amateeka 10 agafuga essomero okusinga oba okwanya omuntu. Mu Uganda teyatusomesa. Teyabasomesa. Balutusulako obusuuzi. Okay. Bagamba twamukwata offside. Buli omu alina engeri gy'alutegeera. Mistaken identity. Twalemu okutegeera. Pozi lwabadde lwa Valentine. Era omwana ono laba waafa ku lunaku lwaki? Lwabaagalana. Kati tetumanyi oba yabadde Valentine. Eyamututte maanyi ga Valentine. Oba yabadde agenze ku discussinga bitabo. Yes. Kubanga mu holiday ba discussinga. Mu holiday ba discussinga. Naye ekyessaawa kyekyaleese obuki? Discussion ziriko time. Eza holiday time. Discussion. Esebo kubanga n'ab'ekisulo mukama wange babeera mu discussion ne bwe ziwera 3 kitundu mugende Metro n'atwala ababe buli wadde n'atwala abaki ababe. We don't allow discussions beyond 9 more so with opposite sex. Temukikkiriza. Even if you wakato and this one is babiri temukkiriza owaswa and nakato. Ekyongera okujjayo nti twali mu pyala waaki wa ssomero naye ne babuusa amaaso ekintu kimu nti ensonga eno emabega waabwe yalimu abantu bangi be batasobola kutuukirira. So nze ndowooza nti okufa bwe kujja baakwekanga ne beegaana ebintu ebimu babyejjeko kubanga ekyamazima byonna nga bigenda mu maaso okufa si kyekyali kirowoozebwako n'okusembera. Omwana bw'aba yagenda ku ssomero kwolwo n'agobebwa lwaki maama agamba omwana yava ku dduuka? Emboozi ya maama gye wakola bw'oba owulirizza omuwala erina byekonfaminga. Abaana bange nkola nabo bulungi nnyo. Omwana yakikonfaminga. Nalabanga omuwala nga akubira omwana wange essimu emirundi mingi. Omwana yakikonfaminga. Kitegedde bulungi. Naye ndowooza nze mu ndowooza yange okufa wooza eshooka. Kiba kinene oba tosuubira nti omuntu ayinza onyiiga otuuka awo. Kakati byonna byali bisoboka okubaako ebimu bye tusse ebbali ne tusigaza ebimu. Ntegeera. So nze ndowooza nti kyatuuka time
wala omusango okujja n'ogamba naye nze kuba teguntwaliramu oba otegeera era nze ndowooza ne maama ayinza simanyi beetolodde maama munansaasira sibamanyi naye maama kati mwamuyamba maama yeetolodde abafamire ye waabulayo omuntu acordinating abantu ababiri boogere maama bw'anyiga nze walina obbaayo omuntu oba temama waliwo abantu nno nga bemalira ebizibu byabwe bisigala munda sayimo ng'ayinza okuba talina gwe yayogeranako naye okuggyako Kayongo kuba te Kayongo n'alowooza omwana anaakola ki anakka wansi eri maama naye kati omuwala alina waagambira netukubira maama anti kati Zubeida obuzibu buli bwe buti bwe nnyiiga tompa expire ya kunyiga kwange abaana bwe bakubira maama bo baali bamaze okupima obudde nti kati ssaawa zino maama bukyanga tumunyiiza ino bbanga anyiigulukuse kyali kyetaagwa baali bamukubira mugamba kimpozi nti muno mulwadde naye maama ayinza okuba nga yali ali mukyali mu busungu bwe ayinza n'okuba yali bizi oba yali bizi nza naganja baddira n'atabaddira ate buddeyo ku background nti omwana baamugamba fukamira kino nkigamba nnyo abantu mu African grooming osooka kwetonda ng'omuzadde mukyamu ekyo ne kivaawo bakugamba maama sooka weetondere nnyoko n'ofukamira ogamba maama mbadde nsaba kunsonyiwa tekijja kukola ki tekijja kuddamu kubaawo ne mugenda munnange nga maama waakusinze mu musango gw'otazizza n'omulekera ak'obuzadde ne wayitawo wiikisi 2 ne nakyezuulira n'addamu ebigambo bino ne naawe era oli mulalu kati tugenda kukyuka tubeere bazungu tugenda siganga tuli badduga maama yali adisavinga akantu ako yali akadisavinga so kitegeeza omwana bamukwatira okwetonda ekituufu byaliyo omulundi ogwasooka because more than one person confirms yes ate maama ye naagaa tabimanyiiko tabiwuliranga nako ekyo tekibanga nawo ate awo wenina obuzibu nze sayimu ate saagala limba nti bwe babanga omwana bamuyitako omulundi ogwasooka ne maama ne bamukubirako oba teyajja oba nga bakubira mukubire ne batwala omwana ne bamugamba yeetonde mu maaso ga maama n'agaana ate maama n'agaana ebyo tebampitangako sikikolanga nako omwana wange tebamuyitangako wantu wonna awo wantu okyalinga ne ŋŋamba oba mukazi wattu ayagala kukola ki sikitegeera like nze ndowooza bannange oba ayagala kubikka ki essasi oliraba essasi bwe likuba ffenna tudduka mugenda okudda nga kubadde mupiira gwaki gwa mmotoka mupiira gwa mmotoka guvuganga ssasi gusa ovuganga essasi wali ogawuliddeko amasasi ffe tuli bakulu jjojjuza ono gwogenda ozaalibwanga ebintu bambi ananyumirwa interview eno kakati ekisooka public era kino kyenjisaba tukkirize tufiirweko tusobole okufuna ebirumidde mu musango guno tubireke tusobole okugenda mu maaso tukitwalenga essasi eryavuga bwe livuga bwe riti buli omu yadduka gyakola ki gye yasobola okwekweka kyova olaba nnyongedde okwenfasizinga ekintu kimu nti as a parent atobye okukuza omwana mu ndabika ya Martin yadde alabika bulungi kuba njagala kumanya Martin ebyo ebintu yabita like mwaka guno kubanga tuli wakati wa Desemba paka kati ontegedde bya myezi awamu 2-3 maama atobye n'abaana be yawuliranga ali betrayed kitegeeza n'omulundi ogwasooka era biri awo kuva ku Desemba paka wano ali bambi onkalegedde so kakati yaika nze ate nalowooza ndi maama nga omanyi basinga maze obusungu buba bungi kye twatandikidde eri ayika yayagala nnyo okudisipulininga omwana ono amulage nti jjukira gye tuvudde kubanga oli mu kukola omwana ono gwe twogerako Katonda amusaasire amiina bambi taata we abadde talina watuufu wasobola mumutwala nze maama yaŋŋamba emboozi yonna ng'erimu taata we oyo omwana tagirimu okalagedde bulungi kati maama awulira afa kitaawo omumanyi eba maama babitugamba nnyo basinga kitaawo omumanyi
amanyi n'okufaanana nga kitaawe. Okategedde bulungi. Kakati nsaba tukozese background eyo. Tuyambe maama n'omwana oli omuwala. Tubuleko obwo. Nze y'endowooza yaki. Kubanga sayidi zonna era bali kijja okutuyamba as long as fina sayidi zonna zisazeewo okubaako bye tu-understandinga. Kati sayidi ya maama ne sayidi ya Kayongo nze mangi zinze bonti. Ti maama asobola okubanga yasaba Kayongo abeeko kubanga Kayongo genda mu interview ya Gospel Live. Yagamba maama we yatuusa ne yangamba ennaku zino omwana abadde yanneewaggulako naye teyaŋŋamba biseera ki era naddi. Kayongo akyogera. Okategedde bulungi. So kyokka Kayongo y'omu yasooka kwegaana muwala mu interview ya Salt yasooka. Naye ng'omuwala gwe yeegaana maama omufunisa olubuto bamujja mu ssomero lya Kayongo. Maama w'omwana n'aweerera omwana emyaka 4 gw'abadde alabirira mu ssomero lya Kayongo. Omwana ono omutwala omwaka oguwedde ku ssomero lya Kayongo second term maama omwana nga tannalinnya nnyonyi mu meeting kwa essomero lya Kayongo mbu abazadde banona report after meeting yaki maama omwana yaliyo. Kalegedde bulungi eyo namba n'embifuna bino ebyakwiri okunona report maama omwana yakinneegambira ekyokuweerayo omwana yakiŋŋamba ekyokubanga maama omwana okuzaala ono omwana taata we yamujja ku ssomero lya Kayongo nakijja ku kyalo. Abakazi bakyogeddawo nga bakola ki? Kakati mu mbeera yonna nga Kayongo musomesa ali talina ngeri gy'asobola kukola ki? Kwerabirani. Kakati n'ebino byonna byajja mangu because mu byonna ekifaananyi ky'okufa tekyakola ki? Tekirina bwe kyabadde. So Simon waliwo abagamba nti omwana yeegeza mu taata n'amukwata amagulu. Mbozi y'omwana nawulidde agamba omwana yali mulwadde era ne baali bamukuba yali awo bw'atyo nga teyeerwanako yadde. Tasobola kubanga yeerwanako. So tewaaliwo bantu bonna bayamba taata like omutaasa okumugamba nti kuba mu mboozi ya defense nawulira agamba nga tulaawo baali bamugamba asibyewo ennyumba baali bamugamba anti ono akugamba nti taata bw'ayingira naggalawo. Okategedde bulungi. Kati ekyali munda eyo ekituufu tewali akikola ki? Teri amanyi. Naye oba nali nnyumba omanyi kati emboozi eno ngibadde n'emboozi nnyo endala off endala on air. Naye nzikira omuntu anyumya emboozi nti oba oba defense yatunyumiza emboozi eyo sijjukira. Kuba nze singa nagiwulira ku defense. Nti ne tujja mu ddiiro nga takola ki? Nga taliiwo tugenda okutunula ng'ali mu kisenge oba wansi w'ekitanda. Sijjukira bulungi awo. Naye kiba kiri bwe kityo. Omwana ono yali mulwadde. Mu bulwadde taata nga munyiivu. Kati oyinza n'okulowooza nga ffe gye tuyita emiggo kwali kuboggola na kukola kigwana gwakyo okola kikola bontu kola byo. Ganda omu yali takola ki? Takuba. Naye omwana yali muyi ebyaddala. Yali muyi okusinziira ku mboozi yano gye bakola ki? Gye banyumya. So naye era okukuba okutono oba okw'amaanyi kasa kutwala obulamu oba mu ki? Kati we are not going to examine. Ate ebiti bye yamufumita byali byaki? Kuba we yasukka busussa ate ne biba oba yakuba oba teyakuba. Nalaba ku kifaananyi. Ebiti bino mu matu mu nnyindo. Nalaba ekifaananyi kya defense. Emikono ginyoola. Nalaba ekifaananyi kya defense. Yalina ettaka wano ku luba. That's what I saw. Ne maama yina ekifaananyi kye yasindikira maama w'omuwala. Nakyo sisuubira nti kirimu ebiti. Era nakyo ekyo. Nze mu guno emboozi nasazeewo ebitagatta nga tebisalawo kuteebwa kwa taata. Sibiwa makulu. Nga tebisalawo? Kuteebwa kwa taata. Taata omusuubira okuteebwa. Anti singa ndeete singa ebintu kibeerawo nga tekigatta naye nga si bujulizi nti buwolereza taata ateebwe. Anti kati ate awo maama bwe yaŋŋamba ekyo nti Zubeda because awo yakubira omulala ne mpulira nga n'amaanyi gampeddemu
nanga natunulira omwana wange ng'omusajja amufumisa ebiti buli wamu amunyodde ensingo amunyodde amagulu amunyodde emikono Saimo ekyo ekintu wallahi kyankubawala oba yamutuga simanyi anyway naye ekyemiti sikiinaako bukakafu era simanyi naye kyemmanyi ekirungi kyekyo waliwo babayita batya bammogo soku eyajja ateekinga n'ebifaananyi si bwe kiba so ensonga ya maama ejja beera proved ntegedde bulungi kubanga tewali asobola kwetantala kujja biti mu matu tewali nga oli ku crime scene so kwekajja waliwo ebimu nga biyinza obutaba byaffe nga bya poliisi kati ekyo tukirekere soku mu findings ze amiina so taata bamusindise eruzira bamusindise essaawa yonna alinda kutandika kuwulirwa kati kati bali mu kunoonyereza kuba kati mwene kooti yeematugga tesobola kukozesa musango ogwo mali bamusindike mu high court atandika okwewozaako kyendowooza nti kirungi naddala ku saidi ya Martin okufuna obwenkanya bambi katusabire famire ya Martin okuli maama taata jjajja namulabakaawo azaala maama kuba baŋŋamba ye yamukuza ene Kampala bamuleeta sister wa Martin bambi namulabakaawo naye sister wa Martin babuulira nendabako awo maama muto naye nalaba nnyo sister twali awo twogera nga atunula bw'ati olugendo lwa sister wa Martin n'omulaba bambi ng'avaamu amaziga ng'omwana ow'obuwala kati lunene nzi kati nja kukuwa example maama tasobola kubanga sister wa Martin kati tenze nsobola okwogera obulamu bwa sister wa Martin bwagenda okwambala because kati naakabuwangaaliramu emyaka 23 kwe kw'okubeera omwana ogwo kati obone maama wa Martin mbumusinga kati nze ndi mulenzi oli muwala kubanga omuwala ebiseera ebisinga byonna nga tannafumbya ne waba afumbiddwa yeetaagayo security olinayo brother waakwewaza bulungi nnyo kati kusabire nnyo sister wa Martin era actually mu mboozi eno the second authority etalina kutunula mu kamera ya sister wa Martin bulungi nnyo nze yaliwo awo bambi naye nga sawa nakimugamba nti tuna mu kamera the second authority baminers engeri gye mba njagala nnyo baprotectingibwe etalina kutunula mu kamera ye sister wa Martin so mama as a mother is hurt ne sister wa Martin is hurt mo ekyo nze nkibagamba so mumusabire ekigenda mu maaso mu ggwanga kiyitirivu naye ebyokuyiga ndowooza Zubebe tulina okutwala ebingi ku njuyi zombi taata waani wa Tina suspect nina mbozi gye mbadde ngezaako okugamba abantu bwe tukula Zubeda tumanye let's not stop being parents ku baana baffe ffenna tubeere bazadde ba byalo omuzadde omutuufu bwe tutuula wano tunyumya essaawa nnamba ng'akaana katambula bwe kajja nga mu ssaawa nnamba tukalabidde emirundi 5 nga tetulina kye twakoze ne tutabaako kye tukola tuba bazadde bakyamu because walina okubaawo ensonga lwaki kamiyandalinga bwe kava wano bwe kadde eri kati ensi yaffe ekyo tekyakikola ki tekyakirina zadde bakambe ku baana baabwe buli muntu agamba ndi ku lwange buli omu afa ku muki ku mwana we kubanga ndowooza nti ekibuuzo kyalina kubeera omwana ono ddala atawulira lwaki takola ki tawulira ekibuuzo ekyo kyali kikulu nnyo okwebuuza ekitabuuzibwa ekyokubiri abasajja Zubeda omuntu yandivudde ku bulamu bwe at the age of 60 ku myaka nkaaga ogwanira ove ku bulamu bwe olekera abaana batambuze obulamu ku myaka 41 oba okyalinayo obudde okufokasinga ku bulamu bwo n'ogenda kusanga tata Tina abadde yava ku bulamu bwe ng'ali ku baana be
kuba omulimu gwakola emitwalo 2.5 mingi okubanga gugivaamu. Akola mulimu buli lunaku atunda ngatto eggulu mingi okubanga guzivaamu gugende guliibwe buliibwa abaana waka nyingi. Kati abadde era bodde ne ku bigambo by'omwana bwe bamulimba nti ono mukwano gw'ono Alex bwe yadda ku mwana we wa buwala kubuulirira ontandikwa tokkiriza ono kuleeta balenzi wano kati singa akwefunziza mu nnyumba ogategedde. Kati bambi ensi eno ejjudde abantu abaava ku bulamu bwabwe nga bali mu kufokasinga ku bulamu bwabo. Kati disappointment yonna gye bafuna ku bantu abo be balwanirira obulamu bwabwe butereere ebayisa bubi nnyo, basobola n'okukola ekibi ekisemberayo ki ddala. So kati kyakuyiga nti wadde otaddemu byonna saagala weerabire nti obwo obuzadde teri abukukaka so tobuleetera kukusensera kubanga abazadde baffe olumu balemererwa okutuwuliza lwa nsonga nti obuzadde ne bye bayitamu mu buzadde bwabwe bibasensedde. Mwana gwe nefiiriza looni zinfukidde looni, thank you, naye gye kitandikira buvunaanyizibwa bwo. Kyobola nti nze mbeera ne ŋŋamba abazadde totwala mwana ku ssomero ly'otasobola, sigamba nti taata abadde kyakola, naye gy'okoma okutwala omwana ku ssomero ly'otasobola atandika okudraininga neweemalako n'emirembe gyonna. School fees twandigenza omuvaamu nga weetaagamu weeks 2 you get back on the road. Otegedde naye abazadde kubanga batwagaliza birungi byerere bayeteeka ku budget enene yedraininga kati singa mu disappointinga ng'omwana kyesaagala omuzadde yeerabire nti ndi mwana nina okubaako byengezesa. So omwana omubuulirira n'omuteeka mu buli kimu naye ate omwana essaawa yonna akudisappointinga kubanga mwana. Kati yeetaaga mu time ya disappointment akusange ng'oli willing to understand it. Ekyokubiri, parents should not stop being parents. Kati nina examples zesijja kwogera mannya zendabyeko ewo mu family yaffe nga achievements zimu zentandise okulaba zivudde ku consistency y'abazadde okulemerako. Ntegedde bulungi omanye kitegeeza omuntu ng'okuze mu myaka ne bakugamba nti mutabani wo ow'emyaka 4 anywedde aganga yedde agudde ku kkubo golowooza nti musajja mukulu naye n'ova ewaka n'ogenda ate omunone. Obuzadde omwana bw'akunyiiza kati Zubeida ziri ssaawa 9:17 omwesonyiwa n'ogenda ne weebaka naye we ziweerera ssaawa 4 ate olina okumanya wa waasuze. Kati kibayita obuzadde gwe mulimu gw'obuzadde omusinga obukulu. Bw'onyiiga n'osukkawo awo nagwe nagambye nti abazadde basiba n'abaana baabwe ng'awulira byonna bikoze ki biweddeyo n'agenda n'ayita mu ngeri gy'ayisamu n'agamba ni munyambe munterekereko eruzira alabeko ko ku bulamu naye ensawo ekituuka mu kulya temumuwa gunga eryo munyambe sente ziizo. ontegedde bulungi. Kagongo go bambi engeri gy'atalina musango gwazizza gwa ggwanga tasula kagongo naye njagala abeereko ko mu bantu abo alabe kalegedde naye byonna ng'alimu efforts zakola ki za kutereeza mwana. So abazadde we should not stop being parents however disappointing abaana baffe gye basobola okubeera kubanga basigala baana kubanga omwana osobola okugaana omulabirira leero n'afuna olubuto ng'olina omulabirira bulungi nnyo oba n'abeera n'ogaana olabirira olubuto ne bakuwa omuzukulu n'ogamba bannaye kale kandabirire omusaayi gwange kakati obeera mu ssenga avudde mu ngazzeemu. So abazadde mu bulumi obungi mwana tomala ssaawa 6 nga tonnanyiigulukuka. Ekyokubiri ebintu ebimu bazadde tulina biteeka mu baana. Nze namala kuvaako wa mama wange okutandika okubaako kye neerowooleza siniya tu ng'alimu ne tankuba naye nga mutya
nagenda mu kisulo nakalubiramuko naye nga kali kadda nga kali kadda kubanga kaali kankuzibwamu nga mwekali okwogera n'abaana tera omwana wakulemera funa anko wandowooza omwana osinga alina anko osanga yandifunye anko n'ayogera ne maama n'addiriza mu kaseera we yali asazeewo oba yandifunye anko n'atuuza omwana n'amubuulira omugaso gw'okwetondera maama we awo bulungi nnyo. nze nali wa anti wange owebweru yali azze kati bakazi brother wange nga balina zino headsets ne za iPod wezabeereza amaanyi kati ng'ekisinga otutwala ku bweru baba ne gadgets kati asanga ntaddemu headsets nga music mutumbudde jukira muntu waba atumbudde music oba owoggana oli wayogera nawe oba owoggana kati maama ayogera nange ifo kyogamba wangi kiki nagamba kiki kati ye nga tamanyi nti nnaki agenda n'agamba anko wange n'agamba mama yagenze n'okukaaba wamuboggoledde bika maama alina akaana akamu akeekubako no yali azze kuŋŋamba tugende ewaka n'oboggola mboggola kati nozo yakaaba agawannaye kati ate ne gwe nnina tanjagala alina mukumboggolera anko wange n'aŋŋamba tuva wano naawe nenkomawo naye nemutuuka ewe enamasuba nagamba kakati lirinnye bw'otuuka ewaka tonnyonnyola kintu kyonna fukamira agamba maama nsaba kukola ki naye nga nze nno kati kyenkugamba nayo nkigamba kubanga nasoma radio ngimanyi nti ensonga badde okimanyi lwaki radio babeera ne headsets mu matu headsets zikuwa okwogera ennyo nga tokase kubanga oba natural oba okompitinga ne sound eno ekuba mu matu okategeera kakati newobeera nedise singa oyogera n'omuntu era oba okompitinga ne sound eno akuli mumaki naye kuolwo neetonda kye neetondera sikimanyi era naddayo ku maviivi mu masaba kunsonyiwa kubanga nava eri nga baŋŋambye togenda kuba nannyonnyola anko nagga eri bw'otuukayo naŋŋamba saabiwulira genda weetondere maama wo era bwe natuuka ku maviivi maama nsaba kukola ki saba kunsonyiwa kakati gwe mugaso gw'aba families si ba anti kujja kutugamba nti oyo essengaawo by the way ekyo tumulina omumanya omugaso gw'abasenga si kujja senga n'otufuukira obuzibu tv gwe oyagala kussaako bukedde nga tufa ntuwuliriza n'olyoka okola entondo lwa mawulire omugaso gwa maama si kujja kutubuulira nti nze nzira ku nnyoko kati jejo kujja kubalansinga booti ng'ekoze eki ng'eganye so ndowooza nti ekyo nakyo ate omuntu ne waba muzibu atya kati Zubeida olaba nga bw'oli awo wali agamba netambuulire ne bwanawoggana ajja kuwulira kyeŋŋamba era tuba tuyagamba Zubeida onaamwambala tugenda ofuluma nga Zubeida munange yakikoze kati buli muntu yenna alina soft sport ye era wali alina soft sport ya maama so ndowooza nti okuguluminga abaana parenting is combination of many things so nze observation zange eyo ndaba yange naye ngamaliza njala kusaba abantu bali ku internet mu mawulire nina ekintu kyenneeyigirizaako bwe nkavalinga emboozi stories bbiri story eddako zibeera ku on how tukivuddemu tutya naddala ekizibu ekirimu ekyo maama yakweza screenshots zange bwe nkavalinga story ebbiri ekyali kiddako ku ground by then kifaananyi kya taata kyali kibuze era namweza message namugamba mbadde nsaa tutandike campaign tunoonye ekifaananyi weetaagamu nga maama kubanga tetusobola kubanga tunoonya omuntu atalina kifaananyi but she was already biased about me ne bennali nkozeeko which is understandable kati oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa taata twafuna ekizibu ekirala nti mwalimu omwana kubanze ku mboozi nali nfunye ku ground emboozi yalimu omwana owookubiri ensi bwe yali egaanye okuacceptinga nti mwana era okuva olwo nze tageti yange yali yakulwana mwana ono kuddamu kulikavalinga kufuna kifaananyi kye kya mwana abayinza okukitwala ng'ekiri right omwana w'e Kawandooli bw'afulumira mu bifaananyi bazadde be balina okunoonya mutebi ajje akiriyalinga nti si yeye
Omwana Muteberera tasaba muteeka mu kamera nga talina consent y'abazadde be. Ne bagamba genda disassociate yourself with these emboozi. Tozeegattako yadde. Otegedde bulungi. Kakati nze yabadde target yange mu mboozi eno tina kufuddamu kufuna kitiibwa kye kya bwana. Abawagizi alina debate sigenda kujja. Nsaba ebigambo eby'obusagwa bibeere bitono. Side zombi ziri hard. Ensobi ezirimu tebaazirinaako kakwati. Kyajja buzaaja ali ulayagera. So bw'oba osobola okumiramira. Guno si mukisa gwa kubaako gwe tuddiza. Tumire, tubawo omukisa bawone, tubawo omukisa bahiiringe. Ekyo njakisaba ali ku social media. Ebigambo ebifumita eby'amaanyi ebyo eby'obusagwa. Ku side zombi nzudde. Ono yali akola bw'ati. Ne comment section nkambwe. Ate munaye babisoma kyekyennaku. Weebale kuzuula naye ekyo mbadde nsaba okyekolere. Maaso awo kiyinza okukuyamba. Ennaku eno ogiraba. Ennaku Zubeda oba wali ofiiriddwako. Okeera n'ofiirwa. Nogabanzi Katonda ya namukola ki? Munange ensi naye yayetoola nga kubajja okukubagiza naye Katonda amugeredde olwe lukoze eki? Lutuuse. Kati olwaleero lwabano n'ezaffe gye ziri zijja. N'osanga sacrifices zino ze tukola ze ziyinza okututaasa naffe mu maaso eyo olwaffe lukoze eki? So ebigambo ebyo musoba nga mulina n'obutuufu bwabyo. Nze n'emboozi mbadde ndaba mboozi ku mboozi n'engatta nti kati kino kikontana, kino kikola bwe kiti, kino kikola bwe kiti. Naye ne ntuuka time era nina abantu abampeereza message ababeebweru eyo abo damuleeta omukazi oyo lwaki yalimba nenzitunuulira bwe nti neŋŋamba oba bano abantu balinamu ekisa mu mutima. Edda nakati oleeta otya maama eyakafiirwa ate kati omutuuze mu interview omukazi anti abantu bagambye walimba kati ogenda kukola otya kati bannange nga tuba batemu nnyo oluyimba luli tebakyasaasira alumwa. Si kye twetaaga tetukyetaagira ddala. Bambi maama tusaba Allah akugumye Katonda kossa ne sister wa Martin kossa ne Christine n'abatabo be nawulidde ababadde balinamu amaloboozi. Tusaba Katonda mwenna Mungu akibayiseemu twetaaga. Nawulaba omwana ow'obuwala ng'ali kawala kanene ngamba omanyi nze ensi eno nina obuzibu bwayo buli bumu. Ali kawala kanene? N'ensi eno gye ndabamu obuzibu buli obundi bumu. Abantu baawula obulamu bwa bulijjo n'okwogera. Batya? Nina comment section eyo eriyo mukisa gwayo gwe kuteekayo kikuli ku mutima. Nina page ya Ben Bag yombadde njigoberera. Omuwala yagenda ku page ya Nusula. N'ateekayo Nusula for woman MP. Ate muwala y'omu n'agenda ku inbox ya Ben Bag n'amugamba kingola bene be wayitamu ku Nusula n'empaya emitwalo 5. So abantu comment section anti omuntu akuvuma obusiru nga talina kyategeeza. Takitegeeza nti oli musiru naye ye comment ebadde mulinaanya awo. Kyawulira so kitegeeza batuvuma kusinzira mu mbeera mwe bali. Kyova nti comment entuufu zijja after 30 minutes. Olaba emboozi nga mpya yakajja. Kuba omuntu oba wakateekayo ekintu ogenda oba omuntu akomentingira n'ogamba afunye budde ki obulaba. Ontegedde bulungi. Naye gwe ne weerabira nti comment eyo gy'otaddeyo eyinza okusuula omuntu mu depression etalabwangako. Bulungi nnyo naye munnange abantu abamu bwe batwe baasalawo ekirala abantu abamu bako ebyo ebintu by'abaana ba Martin biki naye abantu abamu abakuvuma sayimu abantu bakumanyi baba bakumanyi. Newawo n'abantu abamu kuba abantu ogenda olaba abantu abasinga okukomentinga bakuvuma gundiza ziba mu private. Waliwo n'abamu nga gwe mulimu gwabwe. Then njagala kugamba baganda baffe omanyi nze ate sirabanga blogger nze ate munaye ndi munnamawulire kera waliwo naffe ba blogger babuukolera ku TikTok naki. Nze nga wendaba mulungi oyo naye let's learn to be consistent. Let's not do videos particularly for the views of that particular day. Let's be consistent. Omusango guno agutandika
otunuddewa tosobola kubanga yeggwe omwe yali agamba nti n'abaana ab'obulenzi mumanyidde nnyo abaana b'abandi ate essaawa zino ng'omwana ow'obulenzi ate kati gwowolereza be consistent osegede bulungi nga mmaliriza naye gwe nayagamba Sayimo toli professional video gye nakoze yabaddemu abaana babiri obwongo obwampadde obutateeka Alex mu kamera bwakyadde ku muwala akusooka okalowoozeeko ate Alex we yagidde badde ajjira mu kamera namugabe toyita mu kamera jangu wano nakutuulaawo kwa Kiba bwade bukyadde aleka muno oli abadde ayagala oddeyo osome ku mawulire so abamu professionalism yamu abantu balwadde omanyi kinayiga professionalism abamu professionalism kubeera ku sayidi ye kwogera ekyo kyayagala olwomusina kuba ku sayidi kwogera kyayagala okuwulira lwotakyogedde oba tolina kyewasoma oba mutuula mu buti muba temulina kyemulina bakambwe nga maliza njagala kwebaza abatuuze b'ematugga naye be bakutte omuliro banyiivu naye njagala okubeebaza naddala banneiba babadde balungi nnyo mu contributinga ku mboozi eno kuba emboozi eno yatandikira mu batuuze nalaba kino badde cooperative kadde kambuze njategeera mpola naye ate gwe obugambo bwangu ngubate bwomanyi wekaba kangu lwaki kadde kakulemye nkwano gwange obuzibu ebintu ebyangu bintawo akagambo kadde kangu nene kakulema nkuyambye gamba thank you omanyi ekintu kyova okubuulirira abaana gamba nsonyiwa naye kati nze ntuuse mu myaka gamba weebale akakyamamamira kano gina emyaka neebaza ntu kiveeko sikunyumizaako eggumi we lintuusizza ebinyambye eki nze nani badde ndi wala naye eggumi so mwebale cooperatinga bambi defense yankubirako nga ngamba ali baye musajja muwuliriza kyokka na defense alina mu kisibo omusajja wattu bambi bamayantolera salaamu ali mu kisibo salaamu alaikum yankubiranga bali kusiiba bambi era we bali kuba cooperative mu musango guno bambi yankubiranga afimize mugamba kati mbadde nsaba ompe onzikirizeyo ekintu kimu omuntu bwanyiiga tayogera era ne bwote ne bwosanyuka nga tokola ki toyogera olemeko olabe bwotejjusa yali monyeevu nga ye ne mugamba mbadde nga talumikako mugamba nedda tekyetaagisa tukireka ekyo so n'abalala bonna musajja wange Mustafa yantabaaza ekyalo kindoza emisango ginazibwanga Matugga bambi Mustafa agenda kuyamba nnyo Matugga kati bwofunayo lipooti omulala era nsaba nemuze nnyo emizengo Matugga kuba yo ninawo lipooti ate bambi ofunamu kati singa ofunayo ow'Ekkalamojja n'ofuna owe Bukomansimbi n'ofuna Masaka eyo emisango giba mingi mpozi naye ekirala kino kyogera kufe ba content creators abantu abatulaba mulekeraawo omutima omubi batya lwaki NTV bwekavalinga story eba ekola mulimu baikola mulimu guba teguli teziba views like abantu baba tebagenda laba Sayima afa views NTV yo nga temugibigamba n'ekirala nze waliwo eyanvuma nangamba okumanya oyagala views kyekikututokola ku mukazi eyakafiirwa nga sirina bwenvayo tandika banyonyola kyabadde kitya nenga ashabye weesirikire tulina bintu bifyo byetukoze TV zibadde nga zibikola omukazi tebamulinze nakuwona bambi so ne balyoka bamuteeka mu kamera n'ogamba omanyiwe kyabadde so mutima mubi kubanga Sayimo yakutta owulira teyandikutte singa ebadde TV ekyo kiba kituufu naye Sayimo gwowalana is the simplest dream to achieve okutandika YouTube channel ekyangu nnyo kyekirooto ekyangu kiza Sayimo asaana okuyamba omwana wajja okwegomba amawulire naye atandika channel ki kati bw'omuvuma gwe n'otandika okukulembeza TV mukama mulungi nange gyenjirina era ngikolerako era buli omu nandyagadde akolereyo naye bangi telefone egenda celebrating emyaka 10 in existence waliwo abalwanyi okuyingira TV yeeganye nze mu myaka yingirika kati nze genda kunyuza emboozi nga tumaliriza nze mbaire nyambye ku bantu bangi okuyingira TV
naye n'omuntu ankaluubiriza okuyingira ku shaawo kati era we nategeredde TV nnyinzibwa okwataata shoki kyo kyanke banaye mbonyeebonye ne DJ oli nantuusa n'owandiika amabaluwa naye nga ye protocol eba nnyingi oli agamba human resource office erina okumanya gundi alina okumanya bannange omulimu tegufunika abayina emirimu gikwate bulungi omulimu tegufunika protocol eba mpanvu bweti era nange nagamba abaana naddala abawala bw'oba olina akalimu ye maama ye taata nowe ye buli kimu kyo bali ebbanga lyenkoledde emyaka 10 nali sikirabangako ka protocol kasuse kandi waliwo wano TV ekuwa omulimu neyogera naawe ono si 226 Febu ne bakuwa omulimu ne bakugamba nti otujja tandika okukola 2027 mu March wafunye omulimu nga information bagikuwa December nga obadde wabeerabira n'ogyerabira kakati ebyo tubibagamba ate bwe tubisirikira abaana bwe bajja kujja eno omanyiza ebimu ku bintu bisinga okunnuma be bantu abatekinga advantages of naddala abaana ab'obuwala kubanga baagala bayingire with such platforms omwana asobola okuvaawo nga bw'amaanyi TV nejja nga yeemwetaaga n'omwana essente ze yeetaaga so empowering Saimo ensonga lwaki gye mbadde ntandika toli mwe kwempoweringa Saimo ku bwa Saimo nze kino nkigamba ne bwe nnaayavula ngenda sigala ndi wakabi yes emyaka 10 gye nkoledde ku TV ekyo ekifaananyi nkisiize ne bwe nnaayavuwala okategedde ate ng'oli consistent waliwo omuntu okubanga bw'akola bw'abuuka bw'akola ki but you've been consistent kati nze tokyalina kyamaanyi kya nnyo gwe ŋŋamba nti nze guno omwaka nagambye I need to celebrate myself nti I've worked for I've been mu industry eno eya YouTube emyaka 6 consistent from Monday to Monday nga mwoli nga nteekayo nekkirira kyano ne bagibbako ne bagijjako monetization ne bakola ki naye nsigadde ndi consistent for 6 years Monday to Monday nga ndabika kompewo tegedde so abantu balina respecting abantu olwekyo so Saimo tomukuba nnyo kubanga olowooza omukuba oba okubya achievement oyinza okumayizanga okuba dream ya mwana ate omulala gwe twalire omulumbe lwani jjajja wakasuku nalaba abaana ba new content creators buli empya naye amaanyi gaabwe gali mu ffe eno gye bakola ki gye batunula and they have better ideas okusingako ffe naye ekibasigaza nga bajja kwe kubanga waliwo mu maaso bakola ki ebalaba so mulimu gwe ndowooza nti genda gekisobola okukola so producer nga gye takwata kiraamo mbadde ndowooza tulekere awo kubanga wana awantu jjukira tewali kikomera nti oba awantu mukolera awantu awali seefu tewali kiriwo okitegeera buli obugundi baasibye obuntu bayagadde nnyo emboozi yaffe ey'okumasaamasa kaike nakunyumiza we ku ssomero bwe wakolanga bambi naye we nategeredde nti ensi bananga abantu muli basiru mu ggulu ndiyo nze ate nzekka Saimo tosobola yadde olunaku n'olumu okujja ng'okyusizza kati Zubeda ngenda genda ku busiru bw'oliko nze ekizibu kyange kye nnina olaba watandika mu ssomero n'omasaamasenga kati olwo kati mugina emyaka okola ki that is time wasting lwakuba sibi nani kunyumiza kyenkola oba tusobola okudda ku ssaawa ng'emu ng'osibulukuse nkuwa emboozi ekwemu kale kamunoonyeeko kwemu ampe emboozi kwanja kuba njeetaaga ate olugalo lumpisa bubi. Executive Media. Focus, innovate, succeed.